omwana oyo bw'aba afunye obuzibu ng'alwadde bw'abeera ne insurance asobola okugenda ku ddwaliro eriba lisaliddwawo okujjanjaba abantu abo n'afuna obujjanjabi. Bw'omulekera mukama we zezo story z'owulira nti batuwa panado ne insurance bw'afuna medical cover omwana oyo n'ava wano nga ne insurance ye esasuddwa oba shuwa nti ajja kufuna obujjanjabi saidi eri. Tuleme kirekera bakozesa ekyo ekimu ku kye tuzze twogerako. N'abo ababa bafudde tufuna obuzibu. Omwana ono bw'aba amaze okukola emyaka gy'ebiri endagaano eraga nti alina okukomezebwawo wano, abakozesa olusi babagaanira. Omwana amazeeko emyaka gy'ebiri egiri mu ndagaano alina okuweebwa kye bayita exit visa. Ekiri mu Buwarabu omuntu akuwa exit visa ye mukama wa kukozesa. Naw bw'agaana okuwa exit visa be abaana bemusanga abamu nga babonaabona. Yamalako ekisanja kye bamugaanidde alina okuweebwa tiketi tebagimuwadde. Twogeraganya n'aba insurance tusobola okuteekinga cover eya repatriation ekomyawo abantu bano oba balamu oba bafu, nti kifo ky'okwegayirira omukozesa ng'omwana ono afunye obuzibu insurance taking over. So tulina bingi bye tuzze twogerako bye twagala tunyweze mu ndagaano. Monitoring rights ez'abaana bano, ekyaba labor attaches government yatuwadda olukusa tuweereze abakugu mu by'ensonga z'abakozi be bayita ba labor attaches tubateeke ku embase zaffe. Kyenjagala okukakasa nti tujja kwongera okunyweza enkolagana yaffe nga ministry n'amawanga gano nga tuyita mu ministries ezitwala abakozi side eri ne embassy zaffe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.